Nkwaniriza gwo muwagizi wangera nkugama subscribing, like, nga commenting, nga sharing, nga tweyongereyo. Anita Gadgets bebakatadde mu ssente. Gwe n'osobola okuba nga okafuna maridadi sana wali wonna. Tutandise. Naye bannange yenna omuntu eyaloga William. Wano wagenda kutunyumira. Watya? Waliwo gwe banyumiza muganda we gwatanaba kubanga ategeera gwe bayita William. Tana mutegeera naye bamunyumiriza William. Mu butuufu bakunyumiriza omuntu gwe bayita William. Bw'oba tonnamulaba ng'omuntu alaba kumukubuulira biki bimuliko, tosobola kukkiriza bigambo bimwogerwako. Quote me right. Bw'oba tonnaba kutegeera William gwe boogerako nga bamunyumyako bunyumya oyinza okugamba bamuwaayiriza. Naye bwe kimala okukutuukako n'olyoka otegeera ekika kya William eyabadde ayogerwako, bino byonna byeraze. Oba nfuna bulungi nti Maya mukwano nnyo gwa nnina, nnina muganda wa William. Naye tannamanya nti muganda we ne William gyali tannakitegeera nti ono Maya mfanse wani wa muganda we. Oba okitegeera? Kati nno bino wano byo bigenda kutunyumira. Ky'ova olaba bannange ebiseera ebisinga kino nkyogera nnyo. When you meet your friend, try your best to give in erinnya lyo eriri emmere mu lumbe. Lwaki? Kigenda kuyamba omusajja obutakumalira budde naawe omukazi obutamalira musajja oyo budde bwabanga alina amagezi. Kiba kitegeeza ki? Kijja mwanguyira okumanya nti ono omuntu ali ABCD. I can cross the line oba I cannot cross the line. Bo kitegeera? Omuntu buli lw'osirikira ebintu ebisobola okukutaasa, gana amawano ge gakivaamu oba the results. Bwe weetegereza sano results zonna zonna zi indicatinga nti bano kabwana ango. Naye ate muganda we oba mukwano gwe tanaba kukitegeerako wadde akabibi wadde n'akadakiika. Now I pose a question. Daladala bw'anaamulabako, do you think ajja mukkiririza nga muganda we oba nedda? Obanga kati tuli mu kavuyo, tuli mu katu, tuli awo tunoonyani gwe tuba tukkiririzaamu akyabuze. Ate nga naffe temutunenya kubanga naffe bamuwagizi, tunoonyani gwe tuba tukkiririzaamu when it comes ku nsonga zino. Wabula mwana muwala nina atugamba onjagazza William, nange nandiyagadde mulabeko, tamanyi kiki kyayagala kulabako, nti kyalwana okulabako, kyekyo kyamanyi. Simanyi oba okitegedde. Jukira omwami ayitibwa William yakyalako dda mu maka ewabannina, era ewabannina bamumanyinga omuntu abadde yeepiikya ne maama. Buno obusajja bwa maama bwalonda ekkubo. Naw olunaku lwe bunaakya nnina nga bamwanjulira William okuba nti ye muganda we, reaction yegenda kubeera etya? You know, waliwo ebintu bye tukola mu bulamu bw'ensi eno ng'oluusi tubikola tukyali bato. But when you grow up, that's when you realize it luli nali mu muzannyo kati ye ssaawa nkule. Naye ate according to the look of things, William tali willing to grow. Ye William agenda kusigala ng'akola ebyo. Oba okitegeera? Wabula ye mukazi wattu agambye, sisobola kubanga nyamba William wadde olunaku n'olumu. Sisobola kwesembereza. Bw'obeera gwe wandibadde oyamba William oba nedda? Ku byonna bye yakukola William adizaavinga okuyambibwa oba takudizaavinga? Gw'agamba nti William tadizaavinga buyambi, genda mu comment section tukimalire eyo.
omuntu ayinza okuba mubi nenga talinako ebirungi ekibuuzo yawuliya mu ekirungi kibaawa ku ye. Nkujjukiza bannaffe aba anita gadgets omu kubateekamu ssente kafirimu akessaawa zino n'osobola okuba ng'okafuna mutungo bina bugole bwebasange bakuba ku namba y'essimu yiyaawo bagenda kuba nga bakukolako bulungi ku anita gadgets tugamba nti we do care for you. Obo nfuna bulungi eyo nenkujjayo nenkukomyawo wanno njagala kukamaliriza kano mangu mangu. Yes, ye Maya agamba nze sisobola kuyamba William kuba mumanyi William mpiso teyeesigamwa. Na mugamba alali ndi William nageza ajja mu bulamu bwange agenda tumikisinga agenda tutabula. Abawala abalinga Maya mukyaliyo nti bw'osalawo boyfriend n'omuto obeera omutadde oba nedda. Ebintu byonna byonna Joseline byakoze William byakoze are they going to go away with it just like that? Just mbadde mpa opinion yange nti bagenda kera kumacha batambule butambuzi beyongereyo oba we should expect something bigger. Gumfuna bulungi tetu becoming nina was so much excited natuka n'okutugamba nze bamulete mulabeko tannaba kumanya kiki kyeyeeyitira nti yeeyitira lumbe olusobola okumujja mu bulamu bw'ensi eno era ky'ova banga bannanga omuntu afuna stress n'agwa eri n'afu si kyangu nnyo kizibu kwano we kuzigira bannaffe aba anita gadgets nagambe banteekamu akasente mutungo bina bugolobi mutungo bina bakubire ku namba y'essimu yiyaawo basobole okubanga badelivalinga essimu badelivalinga kitchen staffs badelivalinga ne woba oli within Kampala kati woba toli wakati mu kibuga kitegeeza okolagana nabo ne babaako engeri gye bakuyambe maliyo okubanga etuuka mu kifo w'ojagala. Anita gadgets we do care. Njagala kumaliriza nga nkugamba nti subscribing, liking, commenting. Video eno bw'ogiteeka ku like ne ka comment obanyambe weeraba.